kino kitalo nnyo, kitalo ddala omusazi w'enviiri. Ndowooza mumanyi kuno gwe bayita Brian Baba, afiiriddwako mutabani we gwe bayita Arnold. Mutabani we nno abadde akulidde ddala ng'aviiriddemu ddala omusajja yennyini nnyini. Bannange nga kitalo nnyo, kitalo ddala okufiirwa omwana omukulu bw'atyo, bannange. Ate nga n'okufa kwe tekutegeerekeka. Allah y'aba asinga okumanya. Naye nga Brian Baba kitalo nnyo, kitalo ddala. Ng'olabye n'obulumi bw'omwana wo, ng'olabye n'ennaku y'omwana wo, bannaye ng'olabye. Fenna fenna ly'ekkubo naye bannange. Omuzadde tasobola. Omuzadde teyandiziise mwana we, ate nga n'omwana teyandiziise muzadde. Kale kwe gamba okufa kwo Katonda yakwesigaliza, era obulumi obwo tewali ayinza bubutegeera nga mpozi omaze kuviibwako muntu wo. Naye nga Brian Baba, tusaba Katonda akusaasire, akugumye ti munnange. Bwe bityo bwe bizze, Katonda bw'atyo bwe yageze. Kitalo nnyo, kitalo ddala. RIP.